abakulembeze mu disitulikiti ye Wakiso beegayiridde abatuuze naddala abali ku nguudo ezigenda okukubwa kkolansi mu nteekateeka ya Greater Kampala okwefiiriza bawaayo ku ttaka lyabwe enguudo zino zisobole okugaziyizibwa n'okukolebwa obulungi. Okwogera bino basinzidde ku luguudo lwa Kitemu Kisozi Buddo Naggalabi olumu ku ezo ezigenda okukubwa kkolansi nga basaba n'okukkiriza abatuuze obutasimbira nteekateeka eno kkuli. Sebwana akulembeddemu essaza Busiro Charles Kiberu Kisiriiza ategeezezza nga bwe kigenda n'okukulaakulanya Naggalabi ekifo ky'agamba nti kya nkizo nnyo kubanga gye baatuuliza omutanda Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Nebalemanje watandikira Jiwane olwamuka bunnamwaya round about oyo baatwebuuzaako ng'Obwakabaka nga baagala okuyibuza oluguudo ono olw'obukulu bwalwo kiki kye tulina okukola okuteeka mu round about oyo. Ne basaba Obwakabaka babeko ne kye bateekawo oba kifaananyi kya ekiraga amakulu g'oluguudo olwo. Obwakabaka ne bugamba nedda tukireke kubanga lulyo oluguudo lwa ggulu ate no nga baagala okuteekawo nga bulabe wali ku Emengo wali yadde nga basinga obungi bakkiriza okuwaayo ettaka ku bwereere naye waliwo abakyalimu obutali bumativu nti bandisoose kubaliyirira. Naye nja kusaba n'obuwombeefu tukkaanye enkulakulana tujagala nammwe muyise mukuuna buli omu oba ova Masaka oba ova wa oluguudo buli omu lumugasa 100% naye tusaba tugendere kigambo kyaffe kulakulanye olwo lutumala ate mutwale omudde mujje mu gulaawundi mulabe gye tuli kuva wano mpaka eri wansi. Waliwo we kyatuuka yagenda okukeera ku makya yagenda okutanga kulebe emusenzi mulina ekiwandiiko kyamugenda okituwanga tukakase gye mwamaatiza kati nganze gye mwantadde ennyumba n'abayoni ebeeka bukaka mukigwe ngenda okukakasa tekemugenda kumbi tebabaluŋŋamya kubabuulirirawo olubereberye tebanayaba oluguudo bajja nti bagenda kutwalako fuuti bweziti era kuno kwonna okukayana ndooza tekwali koze eki tekwali baddewo meeting mwali genzo zikuba bane baali badde baweweera buweweezi kubanga twagala ebuki enkulaakulana era twagala okulaba ng'oluguudo lwaffe lukola ki lukole. Enginiya wa district enginiya Geoffrey Ndiwalana agamba nti tekyandibadde kibi okubaliyirira naye tebalina ssente era nga guno mukisa gw'amaanyi nnyo gwe bafunye. Muyinza okuba bazibu ennyo nammwe so mweteke mu kifaananyi kyekimu naye ngaabwe babagambye teriko bajja kukaka nga mutayinga consent egaa nti tukkiriza ekkuba likole naye era ate era muli at liberty nammwe okugamba nti kifo tetwagala no tetwagala. Enguudo ezigenda okukolebwa mu nteekateeka eno ziri 16 nga naye enguudo 3 ze ziri mu mwaka gw'ebyensimbi guno ogwatandika okuli Bweya Namulanda kilomita ezisoba mu 17 Bukasa Sentema Kakiri kilomita 12 ne Kitemu Kisozi Buddo Naggalabi kilomita 6 n'ekitundu. Byakayanja Amon Salt TV Omunyo.